The Buzz UG, The Buzz UG kwe mkutu kwetu chalinga bulijo na egwe yona yona josinzira mu bitundu byegwanga ebyenja olokutugoberera big up muganda wange chokola chamanyi nyo ekiryo kati sabalamuzi Chief Justice Owinyi Dollo Alphonse Owinyi Dollo atabukide President Museveni bubi nyo musajja avuddeyo natabukira President Museveni bubi nyo na kama ati musajja tukuwe kitiibwa oli mukulembeze wegwanga naye tulekeemu. Bino byonna abyogedde oluvannyuma lwa President Museveni okuvaayo na gamba nti abantu abali ku misango gya Nagomola oba emisango like murder case ejo jona ndi tebalina kuwebwa bail. Museveni yabyogedde mu bigambo bye era Museveni nayo kogera bino ndoza yabyogedde oluvannyuma lwa Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana okuwebwa bail ngaba mukimanyi nti bebali ku misango oba babali ku misango charges ezekita abantu kibadde kigenda maso e Masaka byonna ebyabatuseeko oluvannyuma lwa koti okubawa bail mwabirabye nti koti yaba grantinze bail naye ate ne baddamu ne babakwata kati abantu nga bebuuza koti ebawadde bail lwaki ate bazemu okwatibwa. Era President Museveni yagambye nti abantu abali ku misango ejamanyi eja Nagomola tebalina kuwebwa bail. Era sabalamuzi oyo Chief Justice Alphonse Owinyi Dollo kwe yasinzidde n'atabukira President Museveni bubi nnyo n'agamba nti ekyo kintu tetugenda kikkiriza. Tetusobola kukikkiriza olw'ensonga nti constitution yaffe ewa omuntu ebetu oba ali ku musango ki oba murder case ery'okuwebwa bail. Era agamba nti ne generations ezirijjawo abaana baffe n'abazzukulu bwe balijjawo nga structure oba nga system eri bweti balikola ki oba biki bagenda okwogera kuba bagamba nti kuba yagamba nti system nga bwe mwagala okugitambuza buli kimu mwagala kitambule zigzag temwagala kutambulira ku constitution wabula yagamba nti ekyo President Museveni kyagala kukola si kirungi n'akamu. So yagamye ti President Museveni tetugenda chikiriza era kati wenjogerera President Museveni ayagala eteeka lino liyisibwe mu bwangu ddala era wenjogerera yayise ababaka aba NRM agenda kuba a meeting nabo ngabo kimayiti babayi neteeka lyagala okuyisa nga kimayi nti abantu bali against eteeka lyagala okuyisa aita ababaka be aba NRM natula nabo nabawa ku kasente ne bavaayo ngabo kimayi nti NRM yekola the majority mu parliament. So ye mbere eriwo President Museveni ayise ba member ba NRM bonabona ba MP bonabona basobola kubanga bakanya kuteeka eryo ayagala liyisibwe naye yesabalamuza gamenti no kino tekijja kusoboka kubagamba nti eddembe ly'omuntu wadde muine emisango gye muvunaana naye tanaba kubeera guilty omuntu abayine eddembe lye okufuna bail babasabye bail koti ebeli n'okumuwa bail eyo yembeera sofanga bweri naye ate tebeera bira nti olunaku lwa leero ba member ba parliament aba opposition nabo bavude ni bagamba nti no bavude mu mbeera ne bafuluma ne parliament nga bali bubi nnyo nga banyivu ne bagamba nti no tetwagala tuyisa mu maaso ngabo kimanyi nti embeera eriwo ku babaka ba parliament Alan Sewanyana ne Segrinya Muhammad si nungi embeera egenda mu maaso aba koti bawadde bail ate ne bajja ne baba arresting ne baba kidnapping ngoloza nti batuju engeri gye baba kwata muteri professional era tematiza baba harashinga. So ye mukusonga lwaki bamemba ba parliament naddala baba opposition banyivu nnyo bagamba nti no omuntu nga memba wa parliament alina kuwebwa respect alina kubanga awebwa respect era kyemanyibo erineteeka tibagenda kubanga bali supportinga naye wenjogerera President Museveni ayagala eteeka eryo liyisibwe mu bwangu ddala nti omuntu babali ku musango gwa Nagomola talina kuwebwa bail. Era neyo bailu jibawadde Alan Sewanyana ne Segrinya Muhammad kyamunyiziza nnyo era kyovola abantu abamu bavudde bagamba nti President Museveni yandiba yali emabega w'okuddamu okukwatibwa kwa Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana oluvannyuma lw'okuwebwa bailu nga koti bawadde bailu naye ate ne baddamu ne babakwata. So ye embeera bwetyo bweri gyogamba nti abantu abali ku misango egyo ejya Nagomola emisango egy'amaanyi tebalina kuwebwa bailu. Tuchagenda maso nokubawa updates wano ku The Buzz UG wabula cha ino kola gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya nti ofuna updates zonazo na kusonga ngabwe zitambula namwe abamazo kusubscribinga cha kabi baganda bange mwe bale nyoche mukola cha manyi dala okwekumira ku mukutu The Buzz UG.